Omulabi owa Bukedde TV 1 nkwaniriza nate ku program Taasa Makago amannya Nnalongo Babura Nakazinga. Olunaku olwaleero tutambudde era tuli wano e Lugazi mu Kibubbu zone nga ensonga ezituleese Lugazi ensonga za famire ate tulaba enkayana wakati wa kojja n'omwana. Naye ng'enkayana zino ziva ku mwana kojja n'omutabani oba omutabani ne kojja baayagala ku muwala omu. Wabula bwe baakizuula nti omuwala baagala kw'omu ne basalawo bombi omuwala ono bamute bamwesonyiwe. Naye bagenda okumuta okumwesonyiwa ate ng'olwedde omwana omuwala ono amaze okufuna olubuto. Ne kisigala eri muwala kutubuulira olubuto lwani oba omwana waani oluvannyuma omwana yazaalibwa. Bw'amala okuzaalibwa omwana omuwala ono amannya ge batubuulidde nti Namatovu Agnes. Yasitula omwana n'amutwala ewa Muteekanga Juma. Muteekanga Juma ye kojja. Bwe yamutwalayo era Muteekanga Juma yatandikirawo okulabirira omwana. Ate bwe yamala n'asitula omwana era n'amutwalako ewa Richard Kapwapwa. Richard Kapwapwa ate ayita Juma kojja. Kakati bombi ne babeera nga balabirira ku mwana ono. Naye ng'okusinga omwana abadde mikono gya Juma okusinziira ku mboozi nga bw'etambula. Byebigere bino ebituleese olwaleero ensonga z'omwana tumanye ababiri bano ku mwana ne kojja ani taata w'omwana omutuufu. Omwana akayanirwa mwana wa buwala ali myaka 15 atambuza gwa 16. Naye twagala okumanya kubanga omwana ono mukyo yeetaaga okufuna obwenkanya amanye ani taata kubana ababiri ani taata omutuufu. Ye abaffe famire ensonga zino ezikuteetya yo famire egamba ki ku nsonga z'omwana ono? Byonna tugenda kubanga tubiraba kubanga emboozi etandika butandisi. Agange Nnalongo Babura Nakazinga tuli wano mu Kibubbu tulabe ensonga zino gye zinaakoma. Ekisiba empina kiri kimu bombi kojja ne mutabani bakeberebwa omusaayi naye tunaabiraba. Tula okalire. Tugenda kwogera n'omukyalo ono atunnyonnyole akawonvu n'akagga. Ensonga zino zaatandika zitya era ye azimanyiko ki? Nze Nasuna Rehema nga nzaalibwa wano Lugazi Kibubbu. Abaami bano bombi Juma Muteekanga ne Richard Kapwapwa. Twali tubeera Lugazi mwaka kyogo si kyagujjukira mami muwanvuko kati omwana twali tulwaziza nyaffe nga tujjanjaba nyaffe egeregere gye twali tubeera kati omwami Richard mwana waffe fe abaana abawala fe tumuzaala mukulu waffe yamuzaala kati twali tujjanjaba maama fe situwamanya bo gye bakwataganira na mwana muwala kumwagala kuba ffe twali tuli ku mulwadde gwe tujjanjaba. Omuwala oyo yaani amanya? Yennamatovu. Yennamatovu. Kati omuwala oyo n'abaagala ffe situwamanya tibeeyagadde naye nga tuli wamu kumpi nnyumba za kumu tuli wamu mukwano gwaffe era tuli awo tujjanjaba mami naye abeerawo ffe situwamanya byabo bwe byali. Twagenda okulaba omuwala ali lubuto tetumanyi nnyinirwo tetwamanya nnyinirwo anyway ne tubeera nga tujjanjaba maama mukama n'atuyamba maama n'akola ki n'awona. Tugenda okuwulira nti olubuto lw'ewaffe nze ne nkisanyukira oba olubuto lwaffe ne tubeeraawo bwetyo. Ndowooza omulenzi n'atandika okuwa obuyambi omuwala mwana n'amuzaala n'akula. Mwana akula atuuka ekiseera asowaganamu ne mami we ngajja gye ndi. Asowaganamu ne mami we ngajja gye ndi yangamba maama twayombyemuko ne mami naye nawulidde angamba bw'ati nti ng'amugamba olwo atyo mwana bayombanga era abantu abatabusa awaka bwe babeera. Mwana n'amugamba nzika neegendere ewa taata wange embeera eyo ko omwana bw'agamba maama we ko ko maama we kakati bwe nkugamba gy'olaga nti si yakuzaala ogenda kikola otya? Kati ani omwana ne kimuyisa bubi
era ye yasala wajje wa Ssenga. Mwana yamugamba wasazeewo kugenda, genda wa taatawo, naye togenda wa Ssenga, nkugambye genda wa taatawo. Genda wa taatawo Juma, owulidde nti ye. Mwana bwe yajja wa taata yayitawo buyisi, najja wa Ssenga, nze. Kye neerabiddemu emabega mu kuzaalibwa omwana oyo, nze namutuuma amannya ago, agaalina. Nga nze mmanyi omwana waani, wa musaayi gwange, si wa mutabani. Era tukuze tumanyi waffe, oluvannyuma byavaayo oluvannyuma, ng'abaami n'abaami basisinkana. Juma ne Richard. Ne Richard. Mm. Ng'omu abuuza munne omwana wange ali atya? Okoomole Juma nti aliwa. Ye mwana wange gwe twazaala mu mukyala gundi. Ko ye bulijjo omwana oyo wo okyamubanja n'omubanja. Kati ng'ajja ng'akola ki? Ng'abitugamba nga mwannyinaffe. Nga tumugamba, naye kintu kino tugenda kikola tutya? Omutabani Richard asisinkana kojjaawe Juma. Amubuuza nti omwana wange ali atya? Kati Juma addukira gy'oli mwannyina gwe. Abimugamba kubanga bo bye banyumya nze essaawa eyo sibimanyi. Ng'ajja ng'agamba, munnange ndi wano nsanga mutabani waffe. Aŋŋamba omwana we. Naye kaakati tukikoze tutya? Ko nze yi omwana akyali muto, lwaki mumuteeka mu nsonga zino ez'ekito? Mulina kutuula na mukazi wammwe, abasalirewo omwana y'ani? Gwe bw'omubuuza agamba ki? Juma yaleka mpadde buvunaanyizibwa obubuuza omukyala omwana w'ani, naye nga buli lw'enjogera naye agamba omwana wa Juma. Buli lw'enjogera naye omwana wa Juma. Okutuuka ku kino kye tutuuseeko, baamala kusowagana na maama, omwana n'ajja ng'akaaba. Nze ndi muzadde ne mpumbawumba omwana. Ne mugamba sooko kakane ne maama kakane, nja kumanya kwe muvudde, kuba sinza tandikirawo ssaawa zino. Nja kumanya kwe muvudde ndabe ki ekiriwo, nkibuuza nnyina era aking'amba bw'atyo. Nga twasowaganyemu ng'omwana, naye bw'omugamba tawulira, yasazeewo okujja eyo wammwe, ali eyo wuwo, kati wakubirawo ssimu. Ne mugamba nze sisooka kuba ssimu nga waliwo abanyiize, oyinza okunziramu ebisongovu. N'omwana akyalina obusungu, ayinza okuba byagambye akuwaiti. Kati nze nkwata mpola ensonga zange. Bambi mwana nga mpuliriza nga mukkakkanya, nga ne maama njogera naye, paka wano wetutuuse okubanga tusaba obuyambi tusobole okuyamba omwana enzija gye yajjamu ng'akaaba ng'aŋŋamba Ssenga, omanyi taata wange anzaala. Ne mugamba okijje ku ki mwana wange? N'aŋŋamba maama aŋŋambye bw'ati. Ne mugamba nze simanyi, olina kubuuza ani maama wo, kuba sinze nkuzaala, nze ndi Ssengaawo, nze mbadde mmanyi oli wange. Ssenga nnyamba, nkwegayidde nnyamba. Ne mugamba simumanyi. Kati awo we tuyimiridde okubanga kati tutuuse kutaasa amakaago, twali tuli awo nga tubalaba ku TV. Naffe ne tugamba tusobole okuyambibwa tuyamba omwana ono. Ffe nga Ssenga tuliwo okuyamba mwana kulaba nti ava mu kizibu ekyo ky'alimu ng'ali mu bbanga, kuba nze ebiwandiiko bya mwannyinaze yabimpa ne mbisayininga nako nga ndi mukuza w'abaana, naye nga mu butuufu omwana oyo taliimu. Kati nze bwe nakiraba nga kiri bwe kito, ndaba ng'omwana asigala mu bbanga. Kwe kusalawo tube nga tweyambisa taasa amakaago basobole okutuyamba. Mwali mugezezzaako mmwe nga abazadde ba Ssenga abali mu kintu kino okutuuza mutabani wammwe ne kojjaawe ku nsonga eno ey'omwana ono? Twatuula enfunda bbiri. Waliwo okufiirwa wano, twafiirwa omwana omuwala. Bwe twamala okuziika ne tuyita maama w'omutabani waffe ne baganda be, naffe ba Ssenga twaliwo, ne tutuula mu nsonga ezo. Era maama w'omwana teyaliiwo. Kati taata w'omwana gwe tuyita Juma n'agamba ebintu bino twandisose ne tubikwata mpola, gijja kuvaayo mudda. Omwana amalokkula, omwana amalokkula. Naye ffe tugenze okulaba ba Ssenga omwana akuze. Agenda osigala mu bbanga, okufa tekulaga. Enkya taata avaawo, gwe tuyitanga taata. Ku ddaame lye taliiko. Olaba omwana bw'asigala mu bbanga, sifa ba Ssenga balina okugabayo omwana. Olwatuula olusooka lweru, olwokubiri ng'amaze okujja gye ndi omwana, tuddamu tutuula. Tuyita mutabani waffe Richard
ne taata omwana ne bamaama ne bannyina bonna ne bajja ne tutuula naffe twaliwo ne tutuula mu nsonga ezo era ne likodi twaziwandiikako we ziri lwakuba zirina taliwo ssaawa zino kati ne tutuula mu nsonga ezo twamaliriza tubuuza mukazi waffe omwana waani n'amala n'agamba omwana wa Juma nze sina kye nsazaamu sina kye nkyusa mbagambye omwana wa Juma muba munna gye musobola omugaba mu mugabe naye nze mbagambye omwana wa Juma ne tuva wano nga kye kiri mu ddiiro naye ng'omukyala mukambwe nnyo mukambwe tawuliriza kati ne tukireka bwe tutyo nzirayo eka ne ŋŋambe era tetuyambiddwa era omwana ono agenda sigala mu ki mu bbanga omwana gwalumiriza nti wa Juma naye ate mu kiraamo kya Juma Juma omwana taliimu Juma ye amwegaana kirango kya Juma amwegaana kwe kubanga kati nnumirirwa omusaayi gw'omwana gugenda obulira gusigale mu bbanga tebabaana b'osanga beesudde mu mazzi beetuze ngaomulyambo guli awo mu bbanga buli omu agamba si wange si wange tutaasa omukyala naye omukyala tannaba kukiraba kitumutaasaako ssaawa zino kati nze mukulumirirwa era omwana nzizeeyo ewaka wayise wiiki ng'emu naye ŋŋamba kino tekintaasizza kaŋŋende ku poliisi ey'amaka eya famire ntuuka ku paaka mwanyinaze gy'akola ŋŋamba omwana oyo genda oyite taatawo ajja era twali basatu ne ŋŋenda ku poliisi ne tutuuka ku poliisi ne tuyingira era ne twanjula ensonga ezo nga era tusaba buyambi tukikoze tutya wa poliisi yatugamba okuleka nga mugenze ku nnanga butonde ne tumugamba nga tetulina ssente ssente nnyingi nga teziriiwo kubanga yatugamba buli mutu aguna ssente zaago zikola ki zigusasula ate bwe tunakiyingiramu zigenda kubanga nnyingi tugenda kukola bwe tuti tuwummulamu katono nnyo tovaawo tugenda kubanga tukomawo tugende mu maaso n'ekitundu kyaffe ekirala tumubuuza agamba wa Juma naye Juma agamba si uwe ate Juma awe ensonga nti mutabani wa mubanja omwana yensonga gyawa kati ne taata oli akakasa nti omwana uwe naye lwakuba tebakola ki tebamumuwa yensonga eyo eri mu ddiiro kati ye Richard bwe mwogera naye ku nsonga y'omwana ye agamba atya kuba kaakati ye tuwulira byogerwa tetunaba kufuna biva mu kamwa kabwe Richard yakyaganya okubaako kyanyega ku nsonga zino wadde ng'akkiriza okugibwako omusaayi okuzuula taata omwana naye ensonga azeebalamye agamba ye tajja kubaako kyakola ki kyazoogerako naye kati tugenda kuyitamu mmwe mwe bwe mwogera ne Juma ku nsonga zino Juma agamba ki ayagala kumanya mazima oba wuwe oba si wuwe kyekiri mu Juma ne Richard agamba nange njagala kati kukakasa oba wange oba si wange Richard mwana mugonvu nnyo etumuyitira tutuukako tagaana kasa tubanga bamaama tukoze eki tumuyise era jja naye nga bambi naye ekimuleeta ayagala kukakasa omusaayi oba gugwe oba si gugwe bwe muzuula ng'omwana ono wa kojja that is Juma mwe nga basenga mugenda kukola mutya okuddaabiriza era omwana tugenda kubeera naye ngira bwe tubadde naye kubanga kyekyo kyetunoonya kukakasa awatuufu wawaagwa awo ne ku ddaame ly'omwana tuba tulina okumuteekako kubanga aba waffe ate bwe mukizuula nti wa mutabani wammwe Richard mukola mutya omwana oyo tugenda mutwala ewaabwe wa Richard tumwanjuleyo mu butongole kubanga era ffe bamaama ba Richard ate era tusigale omwana gy'anaawulira ng'ayagala gy'awulirira emirembe oba eno wa Ssenga oba wa taata ono kubanga tuli ba famire ye gy'anaawulirira emirembe osigala tugenda okumuleka Mira.
Ate mpiso. Era kyekirina okukolebwa munna ate tulina ekyokukola. Tewali kyakukola. Kiwedde. Kakulumye nnyo. Ka second second kasite kawedde. Kawedde. Mu kaseera kano tuli wano e Lugazi mu kibubbu era nga emboozi gye tutambuliddemu ya mutabani ne kojja. Mwami Kapwapwa Richard ye mutabani ate kojja ye mwami Juma Muteekanga. Kakati twagala okumanya. Maama tetunnayogerako naye naye nga tuli mu famire eno. Mumboze eno musawo omwana amaze okumuggyako omusaayi era ne alleged father one oba agambibwa okuba taata asooka naye wuuno aggibwako omusaayi. Omusawo agenda maaso ng'akola omulimu gwe okulaba nga famire eno efuna obwenkanya naye nga mu ky'okusingira ddala twagala omwana gwe tutasobola kwatuukiriza mannya afune obwenkanya mu nsonga eno. Musawo nga tebannagenda twali tusaba oba nnyonnyole kiki ekiyitibwa okukebera endagabutonde kya mugaso ki mu mbeera ng'eno eriwo wakati wa Juma ne Richard. Kye tusookera ddala okwogerako nti omuntu lwaki akebeza endagabutonde? Omuntu yenna mu bulamu bw'ensi yeetaaga okumanya gy'azaalibwa. Oba wagagga oba wa bwavu naye eky'obugagga omuntu kyabeera nakyo mu nsi ekisinga kwe kumanya wa gy'ava ate n'omuntu okumanya omwana gw'azaala kubanga buli lw'omanya omwana gw'ozaala oyongera obuvunaanyizibwa. N'olunaku olwaleero ensonga eno gye tukolako twagala okumanya taata omutuufu y'ani era taata omutuufu bw'amanyibwa omwana afuna gye tuyita identity n'ategeera ensibuko ye era n'ategeera nokugamba n'okubuusabuusa n'ebigambo ne bigwawo mu bantu. So n'olwekyo ffe tetukola ndagabutonde teba ya lutalo teba ya tekubaako asinga mu kukola endagabutonde tewabaawo asinga wabula kye tuba twagala okumanya ekituufu. Then n'ekirala nti abantu babeera n'ebibuuzo ebitasobola kuddibwamu kubanga mu kuzaala omwana mubeera abantu babiri so tewabaawo ayina bujulizi bwa nkomeredde. Kati sayansi ayambako obuyambi ku Katonda kye yakola ki kye yasimba. So endagabutonde n'ekikolwa kino eky'okuzuula amazima kivaamu bibala birungi byokka. Musawo toyanziza tweyanzeege naye nga mu kaseera kano omusawo amaze okuggyako omwana omusaayi ate ne taata asooka Richard aggiddwako omusaayi kati ate tugenda kulaba engeri taata owookubiri gy'agenda okujja oba agambibwa okuba kuba mu kiseera kyo tetunnaba kukakasa. Sayansi yagenda okuba ng'atuyambako okuzuula taata omutuufu naye nga tuli Lugazi wano mu kibubbu zooni. Nebaza omwami ono ekikolwa kyakoze nakkiriza tumuggyeko endagabutonde. Kino tekiyamba ye abantu bangi omwana oyo ayina gy'asomera waliwo abantu aba famire aboogera bye boogera okutereeza peace of mind y'abantu kintu kikulu. Oyinza okulowooza nti nno gwe wekka gwe weetaasa kino ekikolwa n'abantu abayambyeko okuba nti nno tutuuka wano ne tukola testi eno bakoze omulimu munene.
nze nga bwe ndi mwannyina w'oli sisobola kugibwako musaayi ku lw'oli. Asuubira okubeera taata bw'aba waali nga mulamu kiba kirungi ne tujja ku oyo. Waakati naawe tetukakasa nti oba oli mwannyina. Tetukakasa nti oba oli mwannyina okugyako ng'okakasiddwa. So kakati tuyinza okukebera n'omwana ne twesanga nga temukwatagana naye ate nga gwe atali mwannyina w'oli nga naawe bakugabayo obugabi. Bwe tufuna omusaayi ogw'oli ne tuguleeta buleesi. Ekintu ky'okuleeta omusaayi tetuyinza kigaana. Naye kiriko obukwakulizo, muyinza otuleetera ogw'omulala. Muyinza otuleetera ogw'omulala. Naye bw'oba ng'oguleese ng'oleese buleesi musaayi, olina w'osayininga n'okakasa nti ki, nti si ffe twagukuggyako. Kubanga ffe ebintu byaffe bye tukola bya musana, tetwagala bya kuyita bbali. Kyobula nti nno olwaleero tusobola okusitula woofiisi bbiri. Eddwaliro ne Bukedde ne bijja wano. Ate ye omuntu omu n'alemwa okutuuka wano. So ffe twagala ebintu bya musana, tetwagala bya bbalibbali. Kyetugoberera kufuna mazima. So ebyo ebyoli okugamba nti nno ate talabise nti ate muleete omusaayi, tetwagala nkya kutubuuza bibuuzo bye tutaddemu. Kati tujjeeko omusaayi wano, abantu be tujjeeko ffe tubejjiddeko. Kiba kitegeeza nti nno buli ekijja kyonna tusobola okukyeyimirira. Tugenda kukola bwe tuti, tuwummulamu katono nnyo, tovaawo. Tugenda kubanga tukomawo, tugende mu maaso n'ekitundu kyaffe ekirala.